Yes, hello Ugandans. Hello Ugandans. Hello Ugandans. Yes, ali ku live sharinga ne muno irenti president kwali. Nega mugamba ki baganda bango obulamu bugamba ki hope you fine. Yona gye muli. Yes, muli mutya asobola okusharingira muno ne munagambe munne nti kwe tuli tusobola okunyumyanyumyamu. Kansubire nti kigenda bulungi gye muli abali ku mirimu n'abo ng'emirimu gyaggwawo nammwe kambasaasire era mbagumye kitemufaayo ebyo omuntu byayitamu buli lwabeera nga mulamu ayita mu challenges ayita mu bintu bingi ebimusanyusa ebimunyi so n'ebirala so nyambo sharinge ku video eno banno bagambe nti kwendi tusobole okunyumyanyumyamu. Agambye atya Shaminga bwe tulinda abalala agambye I'm fine. You're welcome Calvin. Nagamba atya Nanono nagamba hello dear how are you doing? I'm fine, how are you? Shalifa nagamba hey Bobby Holy agambye atya no tuno sebo ono nagamba hey anyway ndika kaseera katono nnyo njagala kwogerako n'oyo yenna ali live olunaku lwa leero kwe tuli bannaayo bwedda obuze I miss you, how are you? Come and eat kubus. Kubus nazikowa agambye atyo omulala ni aliko nagamba nti kwendi live well mwebale kubeerako just share the video to a friend all leero agamba ati ani omulala aliko maybe network problem but I know you're live. Yes, baganda bango kuva Saudi Arabia mugamba mutya, baganda bango kuva Jordan muli mutya, baganda bango kuva Qatar, Bahrain, Kuwait na buli wamu wonna wali muna Uganda, Afghanistan, Iraq ne walala wangi manyi nti mundaba Saudi Arabia, even here in Uganda muli mutya. Tuweze hello, how are you? I'm good, how are you? Live from Saudi Arabia. Banange baganda bange abe Saudi Arabia, how are you doing? Mwena abalina bye mukwatako, abalina bye mukwasaganya mbasaamu nnyo ekitiibwa. Mayiteri kintu kya makulu nga kubaako kyokola. Abantu bali wano Uganda emirimu gyaggwawo dda. Onangambye network and the camera is not clear. Lwaki gwa complaining? Zake simu yo yenfu. Calvin, update us about the opening. About to open airport tugambe president. Yes. Olwaleero nzize okwogerako eri ensonga ntono nnyo. Sagala kwogera bigambo bingi ndaba mwaweze dda well. Njagala kwogera ku kye tuliko essaawa eno ekyokubanga baganda baffe bakomezebwawe waka. Yes, kansooka okubasaasira mwenna abalina embeera gye muyitamu ku lw'okuba nti muli stranded olwa COVID. So abalwadde mbasaasira nnyo era mbasabira. Abali embuto kuba nammwe mbamanyi muli bangi. So far abaana abali embuto Saudi Arabia twakaligestalinga abaana abasukka mu 17 ate nga tumanyi nti n'abalala gye bali bangi be tutamanyi naye abaakatutuukirirako ku ofiisi yaffe bali mu 17. Abamu baazaalirayo kozi tebaali 17 bokka, abamu baazaalirayo. Era nabapostingako awo waliwo yazaalira eyali ku deportation center n'omulala yali waka. Omuganda waffe omulala era yazaalira ebweru yali mu ggwanga lya Iraq naye yazaalirayo juzi wiiki ewedde yazaala omwana
ya Katonda yamuyamba n'asumuluka bulungi, yali ku office n'abalala bangi abakoseddwa embeera eno ya covid. Can you imagine omuntu okuzaalira ebuwalabu, omuntu bw'akunnyonnyola embeera gy'azaaliddemu n'embeera gy'abaddemu, so olabira ddala nga tewali bulamu, naye byonna nga byayitamu Katonda yakola ki, yabimuyisaamu. So kandabe leg oba nsobola okuinviting omuntu. So n'atutataaganya banga akasente katwekubya mpi n'ebirala mukimanyi nti emirimu gyayonooneka. Kye muba mumanya nti abantu baba tebagenda bweru, so n'obuyambi bw'abaliyo bubeera buzibu, cause bizinensi zino ziba nti olwaleero bw'oba wagenda na kampani oba wagenda na muntu n'ofuna nakudda, kampani eyo ebeera ekuvunaanyizibwako kugulira air ticket. Ompuliriza bulungi oba omuntu yenna eyakutwala ebweru. Ne bwe tubeera mu kaseera nga kano akazi tezikya flowinga, kampani yakutwala terina wejja ssente, so bibeera bizibu kubanga omuntu osobola kituufu njagala dde ku lw'ensonga bweti ne naye yonnyini n'agamba maze ebbanga sitwala bantu bweru, sente nzijjewa. So COVID-19 akosezza nnyo emirimu gya labor externalization sector, eyamba bankuba kyeyo okubatwala ebweru, ate era still nti era be babavunaanyizibwako bwe muba mufunye ebizibu emitala w'amayanja. So kibanga emirimu tegitambula bulungi, obuyambi bw'omuntu alina obuzibu ebweru bubeera buzibu nnyo. Netiwaaka ndaba ekanzeemu, bw'oba kwoli nyiga ku like button ndabe, bw'oba kwoli nyiga ku like button ndabe, netiwaaka njirabye ekanzeemu. So kyenjagala obbannyonnyola n'okubasaba bannyinaze abali mu mawanga g'Abawarabu essaawa eno okubeera abakkakkamu nga bwe kisoboka. Sisanyukira nnyo bikolwa bimukola bya kwegugunga, kwekalakaasa na kwonoona bintu. Njagala nnyo era nnwana nnyo okulaba nti mudde ewaka, naye saagala ffujjo nze nga Calvin Kayanja, kubanga nkimanyi nti bw'okola effujjo ku bizibu oyongerako ebizibu. Simanyi oba ntegerekese. Mungamba network, so mujja kumbuulira network eri etya? How is the network? Network eri etya? Bwe bakkiriya nga mungamba tusimbule. Bwe bakkiriya ngamba tusimbule, bwe network bwe bakkiriya ngamba tusimbule. Network kweri teriiko. Network kweri teriiko. So bwe ba network kweri ngamba nti network kweri. Eri clear. Network eri clear. Network eri clear, mumbuulire abali ku live. Network eri clear. So njagala okubasaba bannyinaze mwenna abali mu mawanga g'Abawarabu okubeera abakkakkamu mu kaseera kano. Nkimanyi mugumiikiriza ebbanga ddene, mulindiridde okuddeeka okuviira ddala mabega covid gye yatandikira. Abamu mwasangibwa ku maofiisi ago, abalala mwasangibwa mu mayumba, abalala contracts zammwe zaggwako. Naye ekyokwekalakaasa, okwegugunga, okwonoona ebintu tekirina kye kigenda kugonjoola okuleka okuleeta ebizibu ebirala. Njagala okubajjukiza n'okubabuulira nti okwekalakaasa mu Buwalabu musango, era bajja kukwata bakusibe. Kati ku bizibu byo ebyokwagala okuddeeka oyongeddeko ebizibu ebirala ebyekkomera. Njagala nnyo okulaba nga mudde ewaka mu mbeera yonna, era nkola ekisoboka kyonna okulaba nti muddeeka. Tetulina gwe tutatuukiridde, tetulina TV na radio gye tutagenzeeko okulaba nti tutuuse eddoboozi lyammwe buli wamu wonna. Naye tubasaba temwenyigira mu kwekalakaasa,
temwenyigira mu bikola byonna bimenya mateeka mu kaseera kana Abawarabu mubamanyi bajja kukukwata bajja kukusiba ku bizibu bye by'okuddeeka ate oyongereko ebizibu ebirala eby'okujja mu kkomera. Mbaagala nnyo naye nsinga kubaagala nga muli balamu kubanga bwe banaakusalira emyaka 5 bwe banaakusalira emyaka Saudi oba ewalala sijja kusobola kujjayo. So bw'oba okyali awo ku ofiisi w'oli kakasa nti tokola fujjo ate naffe Abaganda tulina olugero olugamba nti wootannava tonya muki. Nkimanya abaana mundaba mwenna era nammwe abandaba mugambe bannammwe ensonga eno nga okwekumamu ogutaaka ebikolobero olw'okuba oyagala kudda waka si kirungi. Nkimanyi nti mugumiikiriza ebbanga ddene nange nkimanyi bulungi abamu contract zaggwako abalala muli balwadde n'ebirala bingi naye essaawa eno ne bw'olwana otya ne bw'oyasa ebintu ne bw'okola ki okudda ewaka process. Mbasaba musigale nga muli bakkakkamu. Njagala okubategeeza nti abakulu bakola buli kimu kyonna okulaba nti mudda eka. Mpulikika bulungi. Abakulu bakola buli kimu kyonna okulaba nti mudda eka. Nga bwe nsoosa okunnyonnyola nti bizinensi zino ez'okutwala abantu zaakosebwa COVID. Nti essaawa eno companies bwe ziba ze zirina okufandinga tiketi zammwe, company nazo zennyini tezirina ssente, mpulirizibwa bwe ziba nga woofiisi ezo zirudde ebbanga ddene ng'emirimu flowinga. So twetaaga okugumiikiriza kyekisinga byonna kubanga mu kkomera tetugenda kujjayo. Okwekalakaasa mu Buwarabu musango era bangi abafe etteeka ly'okwekalakaasa mu Buwarabu ng'abavubuka. Njagala okubajjukiza waliwo abavubuka emabegakawo abeekalakaasa mu ggwanga lya Qatar. 2 bokka bwe bati bwe beekalakaasa ne baayola Abannayuganda nga 15 ne babatwala ne babasiba. Okiwulira? So siraba lwaki oyagala bakuteekeko emisango bakudipotinge obeere nga tolina na mukisa guddayo mu nsi eyo. Kubanga Uganda era ne bw'onaddayo wano nga tolina kye wategekawo kigenda kubeezaawo lubeerera era sitiro ojja kujulira kuddayo eyo. So mubeere bampisa ate mubeere bakkakkamu. Wootannava tonya mu kisubi, sikkiririza mu bintu bya kwekalakaasa. Ate naddala Baganda bange mmwe abali ku ma-offices ate mmwe muliko yaddeko. Waliwo abali mu mayumba nga beegomba kutuuka ku offices awo. Mujjukire nti abantu badde tebakkirizibwa kutambula kuva mu mayumba kusala simanyi kudda mu district sinza endala ku lwa COVID. Olwaleero gwe bw'oba oli ku office ng'okola fujjo then ekyo kikolwa si kirungi kubanga ate eriyo ayagala okujja ku office awo. Nkimanya embeera gye muyitamu si nnungi naye mu kaseera kano bw'oba olina ky'olya gumiikiriza. Fereka katukole fujjo kuba tuli Uganda nze ne bwe banansiba enkya nga neekalakaasizza lwammwe kudda famire yange ejja kunzijjayo oba bajja kujja bankyalire mu kkomera. Naye gwe bwe banaakusibira eyo olw'okuba weekalakaasizza n'oyonoona ebintu ku ofiisi famire yo tejja kusobola kutuuka Saudi kulaba. So mubeere bakkakkamu. Njagala nnyo abantu abakkakkamu kubanga omuntu omukkakkamu atuuka wala. Okiwulira? Ffe nga bwe tunenya abakulu wano e Uganda olw'okwesuulirayo ogwannaggamba ku nsonga zammwe temwekalakaasiza watali wammwe bajja basibira bwereere. Ntegeerekese olutalo mutule mu yes njagala okugamba wootannava tonya mu kisulo. Wootannava tonya mu kisulo. Olugero lw'Abaganda ekisulo y'omuntu gye yeebaka. Bw'oba tonnava wantu tonya mu kisulo tomanya oba enkya ogenda kusulawo oba nedda. So ebikolwa eby'okwekalakaasa si bibaagalamu. Leka ffe tuwekalakaase tukwate ku parliament naye mmwe mubeere bakkakkamu ffe omulimu leka tugukole.
tokuba bintu bya office, tokuba bawalabu. Baganda banga abamu batuse n'okuva ku bizimbe ne bagwange yafudde mu. So tutuuka ku mbeera eyo bannange. Togwamu ssuubi kutuuka ku ekyo kubonaabona si kufa. Ebizibu bijja ne bigenda, gumiikiriza. Saawa yonna mujja kudde waka. Saawa yonna mujja kudde waka. Naawe nga lisiti efulumye teriiko. Toliiko tekitegeeza nti togenda kudda. Manya nti abantu e Uganda badda mu phases. Okiwulira? Badda mu phases. Mwawulira ministry ng'erambika okudde namba bweti buli luvannyuma lwa nnaku 14. So kumiikiriza lisiti bw'oba tobaddeeko si y'enkomerero y'abantu okuva essa Uganda. Eriyo abalala abagenda okukola ki? Okujja ng'abo bavuddeko. Teri nnyonyi egenda kubatikka mwenna. Ennyonyi erina omuwendo gwekomako. Bw'eba feeza esooka togiddeemu, feeza endala ojja kujja. Mubeera bakyala bakkakkamu, temwekuba mugutaaka kwongera bizibu ku bizibu. Nze asinga okwagala obuvuyo n'okulwanagana n'abataagala kubayamba, naye bwe mba nkugambye nti tewegoberera ensonga eyo, mubeere bakyala bakkakkamu. Ensonga tujja bonna naye tetwagala kubalaba nga ate mwongera kyokulaba nkyodde ewaka ate oyongereko ekyokutwala mu kkomera lwakwekalakaasa. Olwo tuba tuli ku ki? Tusobola okifiiringa n'okitegeera nti mukooye, mulinze ebbanga ddene era muli batuufu. Era okugumiikiriza, omugumiikiriza ali wamu naki? Ne Allah. Saagala kubalaba nga njagala nnyo omuntu okulaga obutali bumativu. Naye ng'obulagira mu nsi entuufu. Wano e Uganda wenyinza okuvumira omuntu n'ensigala nga wendi. Simbuwalabu. Shaliyaalo gyekola ki? Gyekola. Ensonga endala ya vidiyo ebadde etambula ku social media. Omuli omukyala agamba nti simanyi emyaka 3 mugenda gibeera eyo na biki. Bannange omukyala oyo twamunoonyerezaako nga si omutwe gwe si mulamu. Omutwe gwe si mulamu, yaggulawo ka YouTube channel. Ayagala Facebook, YouTube ebeere ng'emusasula. Ye abo ba blogger ba YouTube. So temugoberera bigambo bya buli muntu ku nsonga zonna. Tuyina information gye tugijja. Mubeereeko n'abantu bomanyi nti ono yono akola mulimu bwe guti, information gy'aba atuwadde yentuufu. Tomala gatwala buli kimu. Olina kampani yakutwala ebweru. Information eyo gy'ofudde amakulu ogijje mu kampani yakutwala bweru. Information eyo gy'ofudde ey'amakulu ogijje ku embassy. Kubanga ekintu kyonna ekigudde Saudi Arabia ekirina okutuwa information ku kyo ye mission yaffe mu nsi eyo. Njagala mubeera abantu abaki abayivu. Oli tava eri n'atandika kwogera bigambo bya kisirusiru, n'atandika kwogera byayagala, naawe n'obitwala nti bye bituufu. Information yonna oba ekiba kiguddewo mu ggwanga lya Saudi Arabia, embassy ya Uganda yevunaanyizibwako kukifulumya. Bantu bangi abavuddeyo ne batandika okubaleetera okunafuya abantu abatuufu ab'okuggyako information. Nga nina audio genda betambula oli agamba temukkiriza bakuba mpiso n'ebirala. Ne bannange nange mbuwalabu naliyo. Bw'oba ogenda okufuna ID bakuba empiso. Okitegeera. So waliwo abantu abeenoonyeza ebyabwe. Buli muntu yenna ng'ekigendererwa kye ssente mu bulamu obwo. Mugende nga mpola era ne information gyakuwa gisengejje nnyo. Kuba omuntu alina kyakwagalako aba muzibu nnyo, asobola okulimba buli kimu, asobola okuyisaawo kyayagala. Waliwo abantu abakolakola obu audio tebakuba mpiso, tebakola ki. Bannange yonsi ndala gye wagendamu olaba ne wane Uganda batugema. Bakugema polio ne Saudi Arabia eriyo ebirwadde ebirala. Ate era waliwo ensonga lwaki bakugema. Empiso ezo ze bakuba 3 oba 2 ziri mate
bibatandise okutulisa obu audio n'obu audio simanyi babongera maanyi yengo omubuuza ye waliwo wano empiso ze yeekuba bw'aba ayagala okweyongera amaanyi. So mubeere bayigendereza nnyo ne information eva mu buli muntu naddala abo abanoonyaamu ensimbi. Bw'oba wayita mu makubo matuufu n'ogendera ebweru mu kampani siraba lwaki oligestalinga eri abantu abamu olwadde waligestalinga dda. Ministry of Labour ekumanyi kampani ye ina information ekikuligestalinga oyino ne ssente z'ombu oligestalinga eri bantu. Simanyi oligestalinga mitwalo bwegiti. Omuntu ow'okuyamba ng'ofunye obuzibu ajja kukuyamba nga muyambi. Saaba baligestalinga bantu. Baba baagala kuligestalinga bantu bagulewo amakampani gende ebweru. Okitegeera bulungi. So abantu ababawabyanga babawo information etakwatagana babajja ku mulamwa. Nnyo mutandika okusengejja ani ayogedde naffe ani atubuulidde okiwulira bulungi. So kinyiiza nnyo okulaba omuntu ng'atambuza audio atambuza ekividiyo naye nga naye mwennyini tamanya ani ayogera bintu ebyo okiwulira. So nsaba mubeere bakkakkamu baana bawala. Gavumenti ya Uganda tekezi bazeeka ekyokwekalakasa n'okwonoona ebintu ku mawomba gye muli ne mugwa wansi tekikola makulu. Nze nja kukugamba nze sijja kukuyamba ng'ofudde okitegeera. Sinawe ngenda kukuyambira ng'ofudde weegumye ng'omukyala manya embeera ojja kudda ewaka okitegeera. Njagala n'okubajjukiza mwenna abaagala okudda ewaka nti waliwo baganda baffe abali obubi ennyo. Mukimanyi nti ebbanga ddene Uganda abantu babadde tebava mu mawanga ag'okudda. Suubira abantu abalwadde abaatabuka emitwe ab'embuto abagenda n'embuto. Mukimanyi nti abaana bagenda n'embuto nenkimanyi nti ne wano wenjogera eriyo abalina embuto nga bagenda nazo. So abantu abo basuubire nti gye bali gwe bw'oba oli bulungi ng'okyasobola okwogera okyasobola okutambula kyasobola okuyimirira gira ng'okwatamu wakubalala omukisa basooke bajje okitegedde bulungi. Njagala n'okwongera okugumya baganda bange abali ku deportation centers. Mukimanye nti gye muli era buli omu yenna akimanyi nti gye muli. Temuggwamu ssuubi nammwe kutandika kwejja mu bulamu bwansi eno. Saawa yonna mujja kudda ewaka. Gavumenti ya Saudi Arabia yeevunaanyizibwa ku tiketi zammwe. Mukimanyi nti abantu ababeera ku deportation center baba badipootinga budipootinzi. Gavumenti ya Saudi yejja obbagulira tiketi. Banja babadde mu inbox yange ffe tubadde ku deportation center emyezi 8 emyezi 6 tetulina sente za tiketi. Enteekateeka yammwe ey'okudda ewaka evunaanyizibwa ku gavumenti ya Saudi. Naye mu kaseera kano aka COVID eggwanga lirina ebizibu bingi bye liyiseemu. Okitegeera bulungi. Ensi essaawa eno ziri mu bwavu. Sente bazitadde mu kulwanyisa COVID bintu bingi ebibanja. Bayinza obutakonsideringa mmwe first kuddayo waka. Naye mugumiikirize kaseera kammwe kajja. Bw'oba wooli olina n'akasimu osobola okunyiga akasimu n'oyogerako n'abantu buguma eriyo abali ku kanaayo kyani. Okiwulira bulungi. Eriyo abali ku kanaayo kyani. Embeera eno olaba enyize ffe bali Uganda. Mizigo twagala kugiddukamu masimu twagatunde mmotoka twazitunda. So mugumiikirize. Okitegeera baganda bange abali mu Oman enteekateeka tujja kuba tuzirambulula wano nga tumaze okufuna information okuva eri abakulu. Nawulidde eriyo abafere abatandise okubalimbalimba mpaayo zino tulina ennyonyi eyaffe bweti ne bweti. Lwaki papa? Information tujja kugiteekako wano. Ebyokuligestalinga abaana ku embassy nze yabitandikawo era video mwaziraba nga nzikola nga mbalagirira. Ekintu ekituufu bwe kiba kizo ojja kiraba ku peegi yange era nga mazo kyekkaanya nti kino kiva mu bakulu. Okiwulira.
Mulekeraawo considering ebintu by'abanyonyeza ebyabwe nti ayagala kuligestalinga akwonoona buli wamu. Ate kambabuulire kino baganda bange, kibi nnyo okumala gapaalira ku buli information gy'olabye. Terino kyabulabe kisinga ekyo. Kyo muganda kyayita okuba omuwawa. Okiwulira okupaalira ku buli information gy'oba olabye teri kibi kisinga ekyo. Naye nga nze mbasaba okubeera abakkakkamu kuba kye kisinga obukulu. Ne bw'onaalwana otya, ne bw'onaakuba ebicupa wansi, ne bw'okola otya okudda asobola okugumiikiriza gumiikirizaamu manya eriyo ne banna abali obubi. Mukimanyi nti tulina baganda baffe abali embuto abazaala n'okuzaala. Bw'oba okyali mulamu just contract y'okuggwako nga bwe buzibu, bano baleke basooke baddire mu kavuyo kano. Waliwo abantu abali bubi nnyo nga kitegeera. Nsaba tugumiikiriza waffe ndi mulwanirizi wa ddembe lyammwe, naye njagala nnyo ekituufu kubanze sijja kujja mu Saudi ne Fayo tejja kujja Saudi kujja kati gwe fujjo likole. Ate era ne bw'onaawanuka n'ogwa n'ofa teri agenda kujja magomba akuzeyo. Lwaki togumiikiriza? Contract ko fine. Obadde n'abantu abo emyaka 2 miramba bagumiikiriza empisa zo, okubba wifi, okubba emmere yaabwe na buli kimu kyonna obuzeezezo obubi, bakugumiikiriza emyaka 2. Ono vulugu wa corona myezi 2 toyinza kugi network ebadde network problem sharing network ebadde tukutemu sharing video nate network ebadde nkutemu bw'oba kwoli kona ku like button bw'oba kwoli network ebadde tutataganyizaamu network so oba kwoli commenting oba okone ku like button ndabe wano buzanya. Yes, bw'oba kwoli kona ku like button banda be wano buzanya. Network efuuse problem nenga tejja kutulemesa kwogerako gye muli. Network ebadde evuddeko nembulira bw'oba kwoli nyiga ku like button ndabe wano. Network ebadde evuddeko kwe muli. Yes, onagambye big up sir. Yes, network ebadde evuddeko nga bwe mba nnyonnyodde. Network anfu kona ku like button tulabe. Network ebadde evuddeko kona ku like button tulabe. Kwe muli mbalabye. Yes. Esimadde nkyabagamba ate era munfune bulungi. Bw'oba omazeeko contract yo teweetaaga kwaka nnyo bannange, tusiimeko ebiri gy'obadde n'abantu abo. Mazima ddala toyinza kubagumiikiriza myezi 2 gya corona gino nga n'obulwadde sibe baabuleeta. Abantu abo nga bakugumiikiriza mwannyinaze ebbanga ddene emyaka 2 empisa zo kubanga naawe totuukiridde. Wadde nga nabo tebatuukiridde naye naawe toli malayika. Wabaddewo ebiyitira, wabaddewo ebibi by'obakola nabo bakugumiikiriza emyaka 2. So contract bw'eba eweddeko beera mukkakkamu ojja kudda ewaka. Corona si gwe yamuleeta, bosi wo si yamuleeta, Uganda si yamuleeta, Saudi si yamuleeta, oba ensi yonna gy'olimu. Naye tubeere bakkakkamu muwanoonyeza obuyambi ng'abujje. Awantu w'otagenda kubuuka teweepika nnyo, mayimba agala muli balamu. Wadde weewaawo gavumenti erina engeri gyekuttemu embeera z'Abannayuganda okudda eka, naye mmwe si kibaagalamu kino leka ffe olutalo ffe ababa balufiiramu.
tokuba busepiki tewekala gwe ali ku mawanga kubanga manye ebizibu byogenda okufuna nti bingi okusinga ku bye tuliko kati okitegeera namwe abamazeeko kontu mu nyumba mama bange abantu abo libakugumiikiriza ddene emyaka 2 si mitono byokola bamanyi mobba wifi n'ebirala bingi kubba emmere bu biskuiti bw'abaana n'ebirala ebyo babadde babiku waddenga nabo olina byobagumiikiriza fine anti abantu abo badde nabo emyaka 2 toyinza ddala kugumiikiriza myezi 2 ekyosi kiyite so twewola obugumiikiriza gumiikirize si kirungi kola chaos bolowooza nga togenda kubuuka kuva sawa kiwulira okudde waka process wadde nga abakulu enzira yammwe tebannagimulula bulungi nga bwe twagala naye leka fa ewaka wabalindiridde ate era waliwo n'essuubi tulina baganda baffe bagenda okudda lisiti nagitaddewaawo bw'oba toli ku lisiti kimanye nti ennyonyi tetikka nsi yonna erina omuwendo gwekomako naawe ttaani yejja ntegeerekese baganda bange ab'omaani abakulu bakyafumba okulaba nga nammwe mudda eka baganda bange ab'e Jordan abakulu netiwaaka efuuse pulobulemu siyinza kuba nti neeyongerayo kusukka wano cause netiwaaka tenfevalinga netiwaaka tenfevalinga naye mbadde nkyayagala nnyo okwogerako ne bannyinaze kamba siibule nsiibule kwani prosi oli otya baby immaculate ni omulala gwe mba nsiibulako ni omulala Fatuma ono n'agamba netiwaaka Lilian Stella Jacqueline Nachibira Ali Florence netiwaaka si nnungi njagadde njogere bitonotono naye mbasaba mu bitwale ng'ebyamakulu baganda bange abali mu Oman abakulu bafumba mujja kudde waka abali e Jordan abakulu bafumba mujja kudde waka tewejja mbulamu tukwagala oli mulamu kiwulira kati muganda waffe yavudde ku kizimbe yafudde Jordan eyesse mu ggwanga lya Jordan obulamu tebugenda kuddawo osanga yandigumiikiriza nga ggwe so ne bannammwe mubakubirize babeere bagumiikiriza mu kaseera kano leka ffeffe ababa beemugulugunya bemuwa ensonga zammwe ffe ababa beekalakaasa kubanga n'engoye tugenda kuzambulamu ku paliamenti wali deeti nja kugibabuulira naye mwe mubeere bakkakkamu ffe n'omuliro tuseesaamu ffe mmwe tumanyi measures ne kyemuliko so mubeere bakkakkamu baganda bange mubeere bakkakkamu paka ku kisemberayo ddala agambye atya Jane oli otya Sumayo oli bulungi Grace oli bulungi Amina oli bulungi Mariam oli bulungi Florence oli bulungi Diana agamba network Lydia agambye good night Nakabubi nagamba don't leave please nagamba Swale oli bulungi Florence oli bulungi mwena njagala basoma big up on yourself mbagala nnyo buli muntu yasalawo naleka bwamalaaya naleka okulera engalo naleka okukuula abasajja naleka okulya transport w'abasajja n'agenda akole ekyo kirungi kinsanyusa nnyo ate ssente zo bw'oba ozikutte n'ozikolamu ebintu ebyamakulu so okuzigabangula
so kuziwa abantu abagamba mbu bali ku registeringa simanyi bona afuna obuzibu bagenda kuyamba bannange omuntu ali kuyamba ng'ofunye obuzibu ajja kukuyamba lwa buzibu si bantu bakulimba ku registeringe nedda muganda wange gavumenti ya Uganda ya ku registeringa company ekuvunanyizibwako oli mu bitabo byayo waliwo next of kin bwaba company yote kuyambye ng'ogituukiridde next of kin agende ku company eyo bwe batemoya tujja kumubuulira emitendera mwalina okuyita gavumenti eyingire mu nsonga zo so olita kulimbalimba registeringa bino njagala okubabuusa banna Uganda Saudi nga toli company ya mutwala bwero ko kumuwa advice okiwulira nga toli ministry of embassy nti ndabanja bavuma companies naye nze nkimanyi nti weewaawo biseera ebisinga balwawo okuyamba naye ate era munaye tulina okukolagana nabo okubayamba ate be baba batwala ebweru be bamanyi be baba bakwasa okiwulira bulungi that's why I'm so humbled eri company zitwala abantu ebweru okiwulira cause nkimanyi abo be nina okukolagana nabo okuyamba ng'ofunye obuzibu munnange bwe bagaana waliwo measures tutekinga okulaba nga gavumenti ekola ki interveninga mu nsonga zino tubaagala nnyo abakkiriza okwekulaakulanya kyamakulu amanyi okukkiriza okwekulaakulanya kuba kusalawo eri abasalo ne bagamba nti zende katuzirye ne bw'oba okkiriza n'ogamba nti kangende neekulaakulanye akasente kange kakasigale nga ka mugaso sigenda kuzigabira balenzi sigenda kuzigabira basajja sigenda kusooka kugaggawaza kika kyonna akasente ne kakulaakulanya gwe tukwagala nnyo era gwakola amakulu gye tuli okiwulira weekulaakulanye era ky'oba osooka okulowoozaako mu byonna by'osooka okukola ng'ozuukuse ekyokwekulaakulanya nga ggwe omuntu yebeebeera number 1 yebeebeera ekirowoozo kyekisooka kyekiba kibeera ekirowoozo kyekisooka kwekulaakulanya nga ggwe omuntu kubanga ebyo byokola gwabikola gwabiyitamu gwamenyeka gwafiibaana gwali ku live eno gwakomplaininga gwakola ki ebyo byonna gwe abiyitamu so ndowooza akasente ako kandisoose kugasa gwe ng'omuntu then ebibala byako nga bw'onaasimba omuti n'osimba omuti gwo gwe omuti gwo oba omaze okugusimba nga gugwo ebibala ebiri guvaako leka abalala bali ebyo naye ate bantu bangi bagenze ku kyeyo ne mwagala ate mmwe muli ebibala ng'emiti mugisimbidde balala ntegerekese ova wano e Uganda n'ogenda ku kyeyo n'osimbira muganda w'omuti n'osimbira jjajja w'omuti n'osimbira maama w'omuti musinze n'okusimbira bamaama bammwe miti kikyentegeeza bwe ngamba omuti gwe kwe kugenda ebweru n'oga kanzimbire maama wange ennyumba kanzimbire famire yange n'okolerera famire okiwulira sooka ozimbe ennyumba yo weesimbira omuti bw'olisimba omuti leka bano bonna b'oyagala ennyo bali ebibala by'omuti ogwo si kusimbira bantu b'oyagala muti gw'oli ebibala by'omuti ogwo ndowooza pointi yange eri clear. Hello Mr. Americo gamba otya my boss pointi yange eri clear. Bw'oba ogenze ku kyeyo kuba kati gye muli mukola kiwulira bulungi nga wafuna omukisa gwe bakusasula sente zo kakasa nti zisooka kugasa gwe kubanga tomanye enkyo muwalabu yeefuula ddi ndabye abaana bangi ne babeera bulungi baba n'abeera mulungi gy'oli mama n'abeera mulungi gy'oli ensobi entono bweti ebintu ne bikyuka so bw'oba ofunye akakisa nga akasente ko bakyakasasula kakasa nti akasente ako kakugasanga gwe nkuba kyeyo mulekerawo okubeera ab'ekisa ennyo ku sente zammwe
emiti muli ebibala byabwe. Okitegedde? Wagenda ebweru oli eyo obonaabona na maama wo na taata wo mbobakolera bizinesi za bukadde na bukadde. Emikisa giva mu bazadde fine. Soko mulabirire bulabirizi omuwe kyalya akasente percentage ennene ng'ekukulaakulanyanga gwe omuntu. Olaba ne Katonda yennyini yagamba nti mumpe 10%. Katonda yasaba 10%. Lwaki teyasaba 90%? Yasaba kimu. Actually teyasaba mucha 10. Ku 10 omuwaaka eki. Kati muzaddewo gwonna bino ebigambo mbikubuulira era bigambo bijja kutegeerebwa abo bokka abali mu layini y'okukola obugagga oba okwekulaakulanya. Tebijja kutegeerebwa buli omu. Aba bati okukyayibwa nti otyo okukyayibwa ekika simanyi mwana wa gundi tasomye oli awo abantu b'abantu ku kyalo. Muganda wange ani alisomesa owuwo kubanga naawe tomanyi mulimu ogwo dirwe guliggwawo. Tesuwayi bankuba kyeyo balaba baddeyo ku kyeyo ne bajoga bwadda wano toddamu kumulaba. Abaava ku kyeyo bonna nga baali bakola obuvidiyo wano e Kampala nasigala woogu. Kati kino nkikubuulira omuntu eyali tava ku social media ng'ali ku kyeyo. Bana network yange efudde ani agiroga? Ani aloga network? I'm trying to communicate to my people, but the network is so much problem. Okitegeera? Kati badde nkyakugamba. 1. Ku bantu bonna ku kibinja ffenna bwe twali nga tukola obuvidiyo ku kyeyo nga tuli ba internet simanyi biki byonna bye mwatuyitanga. Lwaki tokyabalaba ku internet? Eyasigalako ndyogu Calvin Kayanja, the president of all Kadamas and Sekadamas in diaspora. Lwaki ndize netekera nakimanya nti obulamu tebukumwa ku kyeyo. Live gye ndivinga ku kyeyo nina okulaba nti nteekawo ebinansobozesa okugirivinga e Uganda. Mumbuulire baliwa. Saagala kubamenya manya kuba bajja gamba mbaataakinga. Ne naawe saagala obeere ng'abo. Okitegeera? Saagala okwatira iPhone ku kyeyo nga tosobola kugikwata Uganda. So beera bintu bikolere mu madaala gaabyo. Ebintu bikolere mu maki madaala gaayo. Nangambye live from Dubai. Network ebadde ntabuseeko awo bw'oba kwoli nyiga ku like button yawo no commenting tulabe. Appoint me with my parents Murphy Flus only bank kalas. Okitegeera? Sigambye nti bazadde bo tobawa. Bawe naye tobawa kyonna kubanga olaba ne Katonda eyakutonda mu nsi eno yakola eggulu n'ensi asaba kimu kya 10. Mukadde wasaba asaba 90% yani. Kitegeera? Muganda ngo omuliro gw'oyitamu wagenda Buwalabu kukyusa bulamu obwo, si kukyusa bulamu bwa mulala. Bali eyo bakoze emyaka mubuuza kyakoze takiraba oba takiraga. Problemu eriemu bwe yatuuka ebweru yeetikka omugugu gwa family yalinga yabazaala bonna. Muganda wange abantu abo wabaleke Uganda wano nga tebafudde. Taata we yali mwavu ng'okyali na mwana muto. Teyafa. Yali alinga bubi teyafa. So gumiikiriza kyusa obulamu bwo. Kasente ako kasoke kugasa ggwe. Kubanga bw'otakitegeera ekyo n'oyagala taata wo ali bulungi ne maama wo ng'okyali ku mawanga otetenkanya. Bwe biri kulemerera n'odda wano ojja kuba tolina ky'okoze. Manya nti wagenda ku contract kola myaka egi. Bwe baba bakuwa miliyoni emwemu buli mwezi ze miliyoni 24.
sente ezo zipulaningira oba kuzizimba mu nnyumba oba kuzikola kikugasa okiwulira bw'oli mala okweseetinga n'oggumira n'oyimirira tandika okusika abantu abalala naggumira bano bonna bogenda okwagala okusika mugenda kugwaba obeere nga contract togimazeeko oba ogimazeeko ne muganda otomutuusiza ate nga nawe tolina woosigadde okiwulira nange Calvin Kayanja tompa wadde 10 sente zo zizimbemu ennyumba sente zo zeekulaakulanyemu nze nnyumirwa nnyo ŋŋambe eyo okusoma boogabi tondabangako wano nga nina gwe nsabye wadde nga waliwo abantu ate mu lockdown eno njagala okwebaza nnyo ebyensusso abantu abamanyi kye tuyitamu nti Calvin Kayanja muganda wange nkuweerezaayo ka data yongera okusavinga bannayuganda Calvin Kayanja muganda wange nkuweerezaayo ka lenti kaako nkimanya ebiseera bino byoyitamu ebya covid si byangu so abantu abo munayi nabo gye bali naye be batono ennyo abatono ba likes so abantu abo mwebale nnyo okulaba nti muyimirirawo naffe mwebalire ddala omukama abampeera omukisa buli lwenfukamira mbasabira okusanga omuntu asobola okukubira akasimu naga nti Calvin Kayanja kituufu kyennyini nkweyanza nnyo naye weebale ensonga eno n'eno nyamba onnyo kasoda kitegeera naye nze nina okubagamba amazima nze ensonga lwaki nkyayimiridde ku intaneti nga ndi Uganda nga bwe nalingako nga ndi ku kyeyo kubanga nasooka neneenyweza ng'omuntu famire yankyawa buli omu nankyawa naye kati banjagala kubanga kati ndi muliyo life okitegeera kati gwe yatya okukyawa ojawunzika nga tokoze kintu kyonna nje nkubuulira mazima omukisa mpewo tomanyi mulimu lwe gugenda kuggwawo tubadde n'abaana nga mazeeyo omwaka gumu akozeekozeeko n'okukolako naye omuwalabu n'atabukiraawo so omugezi bala buli kasente koofuna nti ka mugaso ate kasooke kugasa gwe okitegeera oyo yenna ayagala muwe mulimu ajja akole naye ayingire buwalabu agiwulire ntegeerekese nze nkugambye ze sente zo tompa era ne benyamba sinayo wadde lwatano lwenkola ki lwenkwagalako njagala nnyo ŋŋambe nti Calvin Kayanja nazimbye ekizimbe jangu opangiseeko omuzigo ntegeerekese sente zo zibeere za mugaso gy'oli kyekisinga amakulu kyova olaba njagala nnyo mwawukane n'abantu abagamba nti sooka oligestalinge wano simanyi akuligestalinga biki oyagala kuligestalingibwa kuki nsonga ki bw'oba wagendera mu mateeka teri muntu yenna aga nti nja kumonitalinga ebyo tebiriiyo oyo yenna kasasiro teri muntu yenna agamba kampani ye yakutwala ebweru abawalabu gye baawa esente empitirivu eremereddwa okukubira essimu omuyayimbu omuwe emitwalo 2 akubirenga essimu akubire kuki bw'oba olina ebizibu tunoonye bw'oba olina ebizibu tuma abantu boku kampani yakutwalayo kampani bwegaana okukuyamba gidirecting ewa Calvin Kayanja family gidirecting ewa Calvin Kayanja nze family yo njagiragirira amakuba amatuufu mu gavumenti ge balina okuyitamu okukuyamba ne mwewala abafera babasaba essente abaana bonna betuyambye sofa tuli mu baana bayitirivu njafuna olunaku nkole report ku baana bonna benakayamba at zero cost sirigestalinga muntu gwe noonya namba yange bana bambuuza nti simanyi kubeera memba ate memba wange mukola njagala obeere memba wa sente memba wa bizimbe si memba wange ku nsonga kikuoberera memba wange oyina ebirooto ebyakutwala ebweru oyina ebizibu ebyakutwala ebweru maliriza ebyo babatadde mu project simanyi bino biki kugula mbizi biki busajja buli wano Kampala buli kusendeza mwe bulya muli
bw'olifuna ebizibu akuyamba atya okitegedde akuyamba asooka kuligestalinga gavumenti yakukkiriza okugenda ebweru bwe famire yegenda bagana okuyamba nze jangu ewange gambe gye wange measures weziri wonna mu State House Ministry of Labor ezijja okukangavvula kampani yo nga tekuyambye kubanga yekuvunaanyizibwako ntegeerekese omanyi nze saagala nnyo kwogera bulimba wano nze seewanika nkugamba alaali kubanga njagala otegeera amazima njagala nnyo mutegeera amazima nze saagala nnyo kulimba bizansi naggulu kukyaya abantu batuufu bagamba alaali buli lwenjija ku Facebook kuno nti nze okugana ne kampani ministry okitegeera era bw'ojje wange ng'onsabye obuyambi nkubuuza kampani kye yakutwalayo gye nsooka okukubira nti abaaye muyambe omuntu ono kubanga be balina measures zonna be bali direct ku office ekuvunaanyizibwako ate be balina mandate communicatinga nabo okitegeera so litakulimbalimba kwefuula superman nti nja kuyamba no way kampani yo yakuligestalinga byaggwa kyovola tubakubiriza yitira mu companies kampani yakuligestalinga byaggwa neyita ne ba next of kin aba babiri oba omu kati bwe batekuyambye ng'oba textinze ku WhatsApp tuma omuntu ku kampani next of kin agendeyo bwe baba tebamuyambye noonya Calvin Kayanja family gigambe noonye Calvin Kayanja okitegedde so saagala nnyo mubeere eyo abantu abakyamu babalimberimbe bo beefuule ba superman ng'abali waggulu ennyo mu kubayamba naye nga babafeera babajjako emitwalo 22 no way babasigamu n'ensigo ebavumisa amakampani agabatwala ebweru babasigamu n'ensigo banaye waliwo andi obubya nkubira ku WhatsApp bagundi ndi ku live njogera na ggwanga don't call me Grace Kemigisha agambye am team you Calvin yes nze siri superman ate tebakulimba nti eriyo superman ye kampani yakutwala ebweru ate nze mbabulire ebizibu byonna gye bigwera kyova nze bwondipotingira nkugamba nti kampani kye yakutwala ebweru okitegedde era ne negotiatinga naye communicating ne ba associate baayo omuntu ayambibwe okuleka nga kampani eganye kuyamba n'ensala magezi ng'agange ate era still era kigwera mu kampani so kampani muziwe ekitiibwa gavumenti mugiwe ekitiibwa mukimanyi nti ze tukolagana nazo bayamba omayize njagala nnyo amazima era bw'oba olaba wano nga nsabula kampani nga ngitadde wano nga ngisabula manya nti yo teyamba bantu ate mwegendereze nnyo gwe kasita olaba nga mpositinze video wano ntaddeko n'erinnya lya kampani eyo bw'ogiyitiramu n'ofa gwaba amanyi okitegedde ntegerekese manjagala nnyo amazima nze saagala nnyo kwefuula superman I'm not superman abaana b'ennyambye 6 years in America you're the best big up how are you okuleka abaana abakukusibwa abo abaana nze abayamba n'emikwano gyange so abo tebavunaanyizibwako makampani gabatwala bweru naye bw'oba wayita mu kampani wegendereze nnyo okugiweebuula kubanga era enkya ojja kufuna obuzibu era ebeere nga yerina okukuyamba so tubeere bakkakkamu kitegedde
fetwa kukutira Kenya. Yes, abaana bakukuta bonza abekwatiramu. Bonza abekwatiramu era bangi betugulira tiketi ne badda. Inshallah nebaza baddo nabaffe abantu abatuyambako tuteekamu sente okuyinyonula abantu abo. Yes. Nebo bawayita mu company still omuzanyo gulina kuzanyira mu company. Chengezaako okubagamba lwaki mbagamba bino. Muleme kugenda w'abantu befula gestalinga simanyi babateeka mu bugroups bwabwe ne muli gestalinga simanyi okuyamba mpayo emitwalo 2. No. Pannange. Mwe ebyamakulu. Emitwalo 2 goli gestalinga simanyi mu biki. Lwaki tozigulamu enkoko oba embuzi nezaala abantu lwaki balya sente zammwe? Bino bintu si bya magic. Bw'oba ofunye ekizibu n'otayambibwa family yegende ku company bwe bagaana okuyamba family enoonye bampita Calvin Kayanja family ejje ku office yaffe wano egambe nti company bweti tenyambye company eyo ffe tujja giwandiikira mu buntu nga tuyita mu baalooya baffe tujja kugiwandiikira tugigaye muyambe omuntu ono bwe tamuyamba tujja genda mu gavumenti era family tujja gigayidinga ne baalooya mbadde nkyabagamba network nesikattiramu nti bannaye temwonoona sente zammwe kuzissa mu bantu befudde baki kuyamba bantu ku internet wano. Sente zo zibeere nga za mugaso. Bw'oba olina obuzibu toyambiddwa company yo tuma next of kin ku company egano muyamba family ye ejje ku office yaffe tujja bawa baalooya baffe babagayidinge mateeka bongereyo ensonga ezo mu gavumenti kubwerere akina kutuwa ataso totuwa wadde 10 okitegedde. So abantu aba babasuubiza okubayamba sime babali registeringa banna isende muzikolemu ebyamakulu. Ompulidde kuva lwe najja ku internet kuno sirina 10 kye nali nkusabye kuyamba. Kyotandika okwesiga abantu abazze jjo abenoonyeza ebyabo. Actually bye byange nze nja kusigala Calvin tutangazeemu ku nsonga y'okudda ewaka. Yes, okudda ewaka bannange abantu bakomawo ewaka ne mugumiikirize mubeere bakkakka mu bannyinaze. Abantu bakomawo ewaka. Okudda ewaka kwa process abantu baddira mu phases. Ennyonyi tegenda kubatikkamu ennalumu ate ne ministry yateekawo abantu beekomako okutwala ku buli phase oluvannyuma lwa nnaku 14. So mubeere bakkakkamu. Deko lutalo fa baba balulwana eno abatalina mateeka ga sharia law negwo bwo boyina okyayina obuzibu bwa kufuluma ggwanga eryo wegendereza okugattako obuzibu obulala okwonoona ebintu bajja kukwata ogw'okwonoona ebintu n'ebirala. Nze mbaagala nnyo era nja babuulira ekituufu gw'osalewo okutwala ky'oyagala musule bulungi mweraba. Bye bye. Good night. Okona kupesa lya like.